kukiriza mukutambula nga n'omugaganga tumusala takusasula n'okukulumiranga mufenga tiyebwe musisinkana obulukombye nga tobulimi oza banziba oyongera kkola n'obanga gwe basa munda mu kcupa salawo mangu kuba obudde bugenda ate buli olukya oyongera mpula oba ofiisi togifunamu gyesonyiwe genda mu kyalo olime kofi ate muyige n'okubalanga enfuna yammwe omanye bw'ofuna ne bw'osaasaanya enfuna y'obweyenkana esaasaanyayo kimanye nti gwe munnaffe ozungira bbule buli kyokola kikole ng'obala fyukya eyo yentanda ntanda esinga eyo abiri mu mwenda zise ku 12 omwami agamba kyuse enamba ekyo bakitaleba mobility oba occupational mobility mwana tutebikyakola abantu bangi batambudde n'avaano n'agenda eri nadda eri nadda eri navaayo nadda eri n'asigala nga kyekye musiru nga yeevuma naawe waali lwakijja bwe kityo yeerabira kimu yakola occupational mobility n'ava ku byobusomesa n'adda mu bya rediyo neyeerabira nti waliwo ne geographical mobility okuva ekyanja n'ogenda emukono siru byonna n'abikola yagenda okulaba nga byebimu nga yeerabidde ekintu kimu bw'oyimirire wano n'olengera eri olengera eri wakiragala nnyo n'okusinga wano w'oli n'ogamba yi ndooza kaŋŋendeko eri mwana tubw'otuuka eri n'olingiza eno ate ogamba oba eri yewasinga okuba ewakiragala kati obuzibu tebuli ku occupational tebuli ku geographical mobility buli ku mental mobility bw'oba tosobola kukyusa bwongo bwo buve mu kubeera stagnant bubeere nga busobola otambula okulaba obulungi ebintu kitegeeza ogenda kusigala ng'oli kye kimu ne bw'onaakyusa ennamba rundi kikumi nga tokyusiza bwongo bwo awe tugedha oba tanamu zukuka kampombeze mu dakiika ssatu zukuka naawe otuto tyokumakya yensibuko y'obwavu zukuka fenno tetuzuukusa mibiri gyokka tugamba mitwe gyokka gye tulina ozuukusa kubanga osobola ozuukusa omubiri mwana tu omutene kusigala nga mwebavu omuntu azuuka ku ssaawa 9 n'akoona essaala n'asaba agaba mukama azigulirawe emikisa onakola obukyenkola kibere nga kitambula bulungi nnyo n'asaba nnyo essaala n'agenda ne mu nnimi abamu bamanyi n'okusiiba enkeraga kati hamaze okusiiba bwamala okusaba n'agenda n'ayimirira kayumba ka betting asiba akapapula stiw n'asabe mukama nsaba leero omuyindi ono mufabba kulemu be lwaki oba wazuukuze wandisigadde mutulooto kubanga wazuukusizza mubiri omutwe mwebafu kati zuukusa mitwe gyokka gwe kiruma kimu omugaye munnange omubiri gwo kalege nga bwebake nereka omutwe gube nga gusa wanjisebo wosuza otya munnange omutwe gwazuukuse dda oba bye bimu byonna byaukuseromu ekyo kikulu nnyo njagala kugenda kuwenja kawongu esebo bazuukuse mu sitayire yakatoyi munnange olidda sebugenyi esebo bakyala bange bonna olina bameka era gwe kale naye okubeera n'abakyala nga bayitirivu nga tozuukusezza mutwe nga ensimbi teziriwo munnange weebeereremu yaha kati bubanga ekyo okitegeera ate awo nkolera esebo kakati nezitusako ne ku baana bange bonna esebo bazuukuke batandike olunaku abaana bo kati olinawo nga bameka kisaagandeera abaana bezaamu nga 10 omusajja tabalirwa nzaalo yesebo n'omusajja muganda ekitali kibi n'akamunze ndi musoga ye taata kaakati bw'omanya nti olina abaana bangi n'abakyala nga bangi nze sikulinaako obuzibu naye manya olina okubakolera kubanga waliwo saawa ogenda otuuka ofe otulekere ebizibu ku nsi otulekere emiyaayu abaana tebaasoma abaana bonna bayala nga abaana babbi kati bw'okimanya nti ogenda kuzaala bangi mwana wattule bira shapu tegekera abaana bo otuuke okufa nga buli mwana alina fa buli mwana alina ekibanja ekikye baleme kubba ttaka lyabantu ugamba otya wasuza otya wagisebo tufuba munnange mpozi gwe agamba ate musumba Godfrey mwebe mwagala okufa bufi omwami namulabako gumu bagamba kyabyewa butungu kikole juma chekimani alikasana luwero mama jeni echengera esebo mama wange kristini aliko butungulu wano okay
wawa kutuza wabutu ngurubo namba zuku siza wa mmea kanuji mchibuka chendora esebo kutuza wa yudari mkono mundangi akuwaga lofu banaru wero mwe na esome oli ya top care nursery and primary school murino nyerezeko ili esome oli ya katawinyo eda president wate edabu wati ama somero omano mutuale kutopu care osolo gena yo kati sirigule osolo gena yo nukula kusave newete gereza ulunje simolifana litia itayo kolambula bakirizo kulambula tunatula kogambi ya olaba lifana na bweri tinga abana tebaliwo na basomesa tebaliwo sawa zino kati atebo linagula linabeda litya munange batandise dda okuwandika rujeso tonegena maso kumanya byonna kuba ku 0735 0 8 0 8 5 top care nursery and primary school munange bajja ku somesezo omwana obalinze bulizi president ya gamenti pa amasomero nga gudde hojja kakasa success. Hello. Wasu zotia munange wange. Mungi munange. Yes, sebo. Omolo. Mbeleza ayo. Munange guwebo likukiri la kurugo goma. Mungi nyo katimbize na yero. Eee. Ono masi tangambala alufa dindi mende. Yes, sebo. Kumita ubo na masini kile mende kaya mama na primary school. Yes, sebo. Mene jimendu sexy radio FM. Eee, munange. Weekend enunji nga yasanyu namwe njibagaliza mwe nabawuliza abafe naye abakyala endabikewo kyekitiibwa kyo banaffe abakyogero habo products bongedwa kutikiza ati munange bakoledde kasabuni akalungi kebaita kyogero habo sopu okanaba munabina amaziga gabuguma bulungi nnyo bwomala ne weesimula bulungi onoolyoka weesiiga ate kakyogero gyeri kali akasufu n'otemagana kate bwabeera bebi akajja muyamba nnyo kati waliwo abantu abalina ebiyo by'olususu nga lugira luyubuka yubuka n'omunuira nga yenna alinga ekitaffeeri tobonaabona naaba kakyogero abosopu bwomala n'amazinga gwokya bwomala weesige kakyogero boderotion kasofu nnyo jukira kalimu strawberry carrot aloe vera munange balina n'ebikebera bingi nnyo sinza bimalayo jukira kakolebwa alinyiikira ate bano bo obamanyi mukola research ku by'eddagala eryaffe erya wano bubakubira ku 0755 5 5 7 0 obagenda ku duka yona erikuli okumpya bagambe nze njagala kali kakyogero kali wali onyirire engono wasu zotya wanji mubale kuuliriza success yesimo iwe bazuku sena nawe soko zuku ke kubanga ndiko zuku sawalagwe nga webas eh kikole kati zuku sako naba zuku sako wali omugwano gwa singo kuuliriza masakero gaze eh no mwere bamwita lujja ya telefone. Okay. Ndema mama wange mutukuta ko batumere. Okay. Munange kwagaliza olunaku olusufu. Mikwano jafe mwenanga mulina sukari, mulina che obache baita diabetes merita singo tawanyizwa ne sukari. Obulande bwa sukari obononyeza eddagala likubuze munange. Ogeze mbasawo baba kufezefeze gwe mwenyinyi osobola okwenonyeza akantu kebaita black seed kano kajja kuyamba nyoka sekule buseku otandike okulyanga kobuli ku machasa wazino ngosoka okalya koko kajja kuyamba nyogwe alina sukari waliwo nabachala abalina ekirwadde kyekikulu kutomu na gamba saba gamba temulinda basumba kubalangira olina ekikulu kuto kyekya kunche ya nedda wefe kongo budde buchali waliwo abachala nga amabere tegajja bambi wazala bebe na obonye na amabere tegajja Bulaka sidi na yentula munange chijia kuyamba nyo Na abachara abadinga na yensonga Nozivamu Abanji zaata bukaru wagu njono Family planning Nozi gena mulero Chane ziwona Nezi damu kuduo kuna menstrual disorders Bulaka sidi ajia kuyamba nyo singo Omume kisinga Necho chetuita Clove Achijia kuyamba Kwa ate ye clove Akurongo sane munda mu Museke na koza yozamu Ebichafu yona Abalina olususu nga luku siwa Chowandise eczema Abalina simbu waliona abantu abala abalina hemorrhoid oba ensunda ezo ezikwata emabegezo abalina constipation dayori ekiddukano kwegamba n'abalina enjoka black seed yoyo munange singoba omufunye akuyamba nnyo black seed kimera tuloza ati bamutunda mu supermarket
chimera chimera ansigo za black seed ngabola ba ebijanjalo bona bisekula no byetanida ojja kubesimo gambe nali ku success ku machana empulira omubedenga nyola ku black seed ti ayamba nyo amwe abasukali sukali ensangi zino akutte wansinde wagulu kale toyinza kuuliza success fm notafuna munkula akwana ne byobulamu bifunda success ogambo otya munange wasuzotya asuze bungi bali kuweza mukate munange tufuba yes, sebo. Kale munange. Yes, etat. Yes, sebo. Waliwo muyinza eri wabutunguru waliwo musajja mukuru eri kyabazaala ne kyambadde munanga munage kumaze sinya baba senkuru ge bali kuweereza ikale munange bebe kulu yayimba akayimba ati kabaka mwako nze mwana tuno bebe kulu simumatira nnyo kiryawo kubanga siri timu gagamero ndi timu ndala nnyo naye nze si ne bwemba sikwagala noyogera ebintu nga birimu amagezi banange nyumirwa nnyo bebe kulu yayimba akayimba kabaka mwako akamwako ke kagenda otubuulira kiki oli ddala munda omukungu omu yavuddeyo n'agamba abantu bonna ate n'awandiika na mu lupapula lwa gavumenti ekigambo kyeyakozesezza kigambo kabaka Ronald Mutebi abannayuganda tebalina kye bakwetaaza tolina kyoli tokwegamba tebalina kye beetaaga gy'oli aha ekigambo ekyo kyabadde kinene nnyo era mugenda biwulira gye bigenda okuggwera munanga oluusi bw'oba n'akamwa ako kano Bayibuli ekwogerako mu kitabo kya Yakobo akamwa kano olulimi luli teluliimu na gumba yadde olulimi teluliimu yadde n'akagumba akamu ebitundu biri bibiri ku mubiri ebitaliimu magumba ekimu ku byo lwe lulimi ekyokubiri basajja mu abajja okitegeera naye newankubadde tebiriimu magumba birina amaanyi mangi nnyo biri n'amaanyi ag'obutonde agasobola okutonda ekintu ekirala mwana gwe nsobola okwogera bwogezi kigambo wano bwekiti kimu nekindeetera emiwunyo lwa lulimi lwange n'abasajja bangi balina kye bakoze kimu bwekiti nekibaleetera ebizibu kati n'olw'ensonga eyo bw'olemererwa okufuga ebintu bibiri ku mubiri gwo bw'olemererwa okufuga olulimi n'olemererwa n'okufuga egundi oba weezaalidde emiwunyo kati buli kyogenda okuyisa mu kamwa ako nga tonnaba kukifulumya toleka lulimi kwogera leka bwongo bwo bwe bubeera bwogera kubanga buli lwafulumya nga kamwa keekoogedde bagenda kulaba obwongo bwo nga kidomola kikalu temuliimu kintu kyonna naye buli lwosooka n'osirika lugamba n'olyoka ofulumya ekigambo ng'omaze kukisengejja kiba kitegeeza bagenda gamba n'oyo buli kyayogera kiba kisengejje toyogeranga lwa ssanyu olw'okuba bakutadde mu kamera n'oyogera olulimi luleetedde bangi ebizibu olulimi luno bannange omusajja yayogedde eggambo success ugambo otya munnange oli bulungi paatu nze sirina kye mmanyi nabiwulidde neŋŋamba omwana abadde esebo Awali mwekwanga yana kibakatakwala pasi ate mwakuji omukulembeze gwanga. Ajudde yana na office. Katiba nere kamba zuku seko. Zuku na maizamu yana katamba. Ayana kibakata kutubie kulebio yana kisa kwaga nyeri wakatamba musagina mulungi. Omuyimbi. Muyimbi. Yako miewo simanya. Ajariye yuke nenga wabi ya gira na wako mau. Chari wange. Tua owange. Inze nasoka n'okumukyaza ku radio ye mubende nga yakakoma omubu bisede byo nga tucheyiya. Era bambi mugambe kubaka kubanga akuwulira. Bambi mugambe mubati okufa obufi aliko apu.
bambi wewe ndio atakuwa huo mkitegeza achimanyi abatufundira ku app ya fi ya Success Radio Uganda ogenda mu smartphone yo no teka mu Success Radio Uganda nawe no joga tuina app bili emo saula no kujitega ne recording abuli recordings no ulidize nchakati bana abali mawanga agebweru ewawe kati atebu no budde bwa kukola zili sawa nga musanvu nga kitasobola kuuliza Success kumacha kali chakola na echi libwe chiti ajili codinga bwezituka ezo kumacheri na ateka ko kwegama na uliza Success kumachanga ewawe kumacha songa fetu tuba twaji maze dagenda ku Success Radio Uganda apo ojiteke mu waliojire na yeka kati Uganda Media Center mujifudde kibanange esenge jiro ya maulire omukulu na jana jana ayogera mwami enanga na vayo na ayogera netukiriza minisa na vayo na ayogera kino na ayogera chidi netukiriza minisa na atugamba omusajja tumukutte era tumukutte tumulina sayo na ingira wo ama ulide aga papanga tegasenge jiza nagune gabuli negabulira abantu tumukutte tumukuta ingira wa ingira wo bamunywedde bamunywedde bwagenzo kuchomu sajanga agamba abange nze nga tebannankwa atako nga ndi eno ndi mukwelira na Rolex zange kati rumbuye gwe bagamba gwe bakutte yewawa yewe Kenya oba yewe take oba bakutte wanasana kati dage sevo Mulangira. Munange tulasuze bulungi mutu singa cheyo sinzi yali. Ku Success FM Radio nene. Buwanguzi fama. Buwanguzi fama tujitumbude. Abebale kayonza kayunga galira ya yona. Embwezo zaronda gwe. Bakwagala nyi kwa batendo mwagala banji kona leo minister Charles Tebandeke. Yabagulide na ambulance ya Katawi. Bali olitambula dambo lakwali amulwanyi seyo. Aliwa. Ba, ate chichi kati tulifungu wa baji ole minister Charles Tebandeke yechi kamu kuboli ono ulira nze mba tono ulide kono tata jina ntabu jini mwagezu wa ole minister princess passes na muganza musoga munangi minister wa mayumbo yetu wa mfunanga chirabo Museveni ya tuwoyo banangi yesevo ni mwagezu wa president Museveni yotata Uganda kakati nange muwagida kubanga ye presidenti Amina, kizazu kusea batu basatu voka. Esebo. Asokira dala ye mpango wangenyo. Eee. Na levo, na yiko kakembo mbate kama emo tuwa temo. Ali towa besi ni. Eee. Ya kuzia koma nina ze opu grani ya nakazi. Woyo gende ya kubende. Eee, tata. Maite mbede tuwa fuma mbako kwa wenso nga ikona levo opu grani ya nakazi we. Eee, bambi. Alwanyisi ze chibata kwa yesu vili amo vende. Kasembia yomo tuomu yeka. Ye minister wa Kampala onalebo chofa dogabye kabuye mwebazo okuyamba kuba nakibuga na dalaba subuzi owaye ufusebo ne onalebo selubula Steven yakutumide mu Nalugazi municipality munange mwagala nnyo munabuyikwe prime minister yavudde na gamba ababaka temudda kutula butuza awo manya katu fe tugenda kwera mu parliament tuogere mwogera biki ebitaliwo teuliranga nebye mwogera enako zino tebichakola Kugamba temuji kwala akadomyoka kubajaji kwala kone bona akolotia. Omuchana bagamba mude yo kuchalo mukolera abantu bamwe muve mu byokuddawo. Walonda mubakachi nayo mubaka wamwe yafuyo olungereza nga ayogera ku kurugudo. Mubaka wafuwao. Toliwe gundi likakuto. Toliwe kakuto. Esubira nkowe kakuto sewu. Nayo uliwawa. Inzi katika nkunyunyulirero. Banzala wano na masuba. Uh-huh. Kumtebe road. Wachimachi ewa mwogeza butamanya. Ulida. Hey. Banzali na masuba. Okay. Kumtebe road. Niyonkulire Masaka Mubudu. Hey. Bwimbanzi kibwa. Nziki wakayunga wano bugerele mutuwanya. Ozunda mzunzi nga polio nga mizozi. Nedda. Hey. Omuntu wabera ni option yeze nja ulu. Hey. Obanga alina abamumanya abe nja ulu. Kata wera anga gumule kwa. Osana kusibira wakanga Nedda. COVID. Nedda. Tabera anga gumule kwa. Kati atonyi zebu nyezi. Akasawe, akasawe, akasawe kebye mezanyo kumachia, ibye mezanyo. Guri wara favarane, nagute kwa makate. Ibye mezanyo kumachia. Chikumi munya katonyeze muenda Success FM Radio. Sani kyo mbede. Chidi chiti ya chidi Mpala na ya guwa ostia kulina kobu zibu. Omanyo tuka, omumbedia. Kati walio ni na kobu zibu chii.
Omumbeja yabda ngamba vaku mutabani wangi. Hey, nakugamba na niko omumbeja kastanyika ndoze wabirabye. Tumanyigwe munkola. Enkola kati eriwo. Abavuma president baitana haba wasenti. Tula bafurufiga. Nga yavuma. Tula basajia mivulu. Katimbunangi mama angia kuita na katinange singa saa kusabulo mbeja yandi mpises katunalia. Mbade ndoza. Nchwa mumbe jengeri. Ate umanyigo babu kuita kola kutia. Yasimba. Kastai mila buwati na abo gola mubuwati. Walabie chabade nkoni. Kati ono yaza atagala. Ono gundi. Baluzunza yaza zunga. Oja muulira. Niba agala nyo kamera. Omuchala nafa tukutumide munange. Na yebi agwa uka. Kanzile munsa bule funeyo ogubaso ogulala. Okuve mbuga. Katika tibichate vyo ugira. Chukumi mwenye haka tunyeze mwenda Success FM Radio. Mtiko yungkula kurana. Soko kujukiza kuwa na fame. Aba Diamond Roses Limited Company. Bano. Kampuni ya kakasua government kufuni lagwa muna Uganda emirimu ejesigika mu Dubai, Abu Dhabi kata ne Saudi Arabia uyagalaba waiter uyagalaba waitress uyagala kuzimba kirina security guard uyagalo gendo kola receptionist uwakero waleri kurusoptioni nga igwa yaniliza bagenyi ticho uyagala basangibwa mperere opposite ne doctor's clinic kizimbe cha biva muntu yo house bakubire kunamaza sumu zino 0751 28 81 89 ne 0709 98 89 89 ne 0708 91 33 39 eba Diamond Roses Limited Company bakuyamba ko twala bana Uganda Bulaya mama wanga galiaga bawalabu asokweranga bagula bafuna ekigulira bagale diba dozo chitengere wachi chenga wachi manya tutandikide mu kafe ngabo chitogera chitokota sichi sani kire lero muenda mwezi gwa munano mwaka 2020 mugumu zeka zibwa sali sava tutubulide omusajja mwa mulese gwe mwakwatide take oba Chakati biya mizanyo hivyo. Hii nungu ya muna biya mizanyo. Hivyo itia. Awakina Chelsea. Kati hivyo mbikuwa mbikule kede tatati yoke. Hale kato mkubia. Tonyingi sansigo. Kumimunya wa maino jeji. Wala yuka wakatoda wa. Achito nisu nyuwa nigu mbide. Kade ya bishop usibuchua galabaji ngobe kongo mbide tebuna baku tuko ubangi. My grandma. Wama tutandikide wano. Ndoza mbede wali tuwade comment kuchine chintu kubanga chembadi nzize na chenyo. Mbede kubana Uganda abagenze mugwangira Japan. Makumi abiri mbatani. Abana abo ni mubwa mukoba nabwe abatuletede gold. Abatuletede feza. Ne bronze. Mbede gwe kululoza baba bakomye wano. Wandita zi government bakolereki. Already government yasula that step. Yeah. Bali na kubabirira wonga tebanna kugenda kubanga lwaki olinda omuntu amale kuwangula omwesibeko lwaki tomubeera okuva ku ntandikwa gwe no mupushinga agendo chikolanga da chifuga mba ye agomanyi gafe kati agomanyi gavu manyi gabu ebonga abantu mubede kakati omanyi waliwo kino waliwo akachiko kibaita National Council of Sports akakola ku nsonga bwezi tyo okutegeza government ntibana nti eri Mungundi, mungoko njeru, wansayi waliye abana. Ni wakayo ne Minister of Education and Sports. Weba nyumba. Esura mnyumba ya President mwenyini. Kakati, National Council of Sports, yategeza koko kwenye ministry yu Gambi. Neku hata bilioni tano, mwabu kadewikumi yebi. Nezu wabana abu, mkugenda, buliumunga inafuna milioni kumi nezu kumi nezu. Bazi bawa. Uliriza. Nategera konti wache buliumunga yafuna yu musambu musambu. Ndara za alagawa. Baba, baja kubanja. Mpola mpola, chuchabuli jubuli mumba kubanja. Nega umente zamanyi ziba njibu. Okay. Kakati, mumbereyo. Fete tu agala kumanya bino bino byali mabega mubede nebo babo badengo yisewo yisewo mukamanyizo kuba tamanyi nebo malokolo omulimu gwe kati omusasula buno mulimu gwa badego government flag ya wanikidwa CH Protich CH Putegei CH Chemutai kubanga yeye wa fencha ekola chi isigalawo ya Uganda yali wo kuva ku mulembe guli anse muje bakubyo sanga yene ku kusoma kati uno so chitoleko bagenda ku musoma ni musajja tuyakoma na mucha musanga kitegeza no limba lwe gwanga ti yalimba kugenda wala se chitoleko che bamukoledde bamutonedde boda ade mu mama fina
Government ya mwade boda. Mama fina ya mwade bo pichipichi ne milioni biri. Government ya musibye busibi. Ye ya government ya musasula ne musibye busibi. De ne maane mjoni mugamba. Kunsonga jena ulide. Evye meza nyo sibi tege na burunji. Nese itole kaa gamba. Ntine sente ezamu tuareri. Ya no kwe wandisa. Ya tunda pichiji alialina ne ye wandisa. Naleka wanonga na abana be baluwade buichimu. Bwatu ukeri. Nala banga awandu soba. Na gamba katebi nuluachi mbisigalamu. Kangende njiye kubecheyo. Bamu nye debu nye yako mye ukomeda. Ini polisi mwatu swazi zanyo. Nyo. Nza nabiye mizanyo biku mye nukumanya mwatu swazi zanyo wa mumusa sura. Mwatu rumbi. Unyize bunyisi. Na wachitegulo mtu wako suwaza choga mbo sigala chichimu kale katulumbe okusoke radala chawede da Olympics ya wede mchidamu Olympics ya wede wabadelu nakuruwa joo chato kosa suchi sani kire eranga abajuwaji bako zebi inji nishimucho nane bachikola katituli nda kulaba shigenda kutambula chichamu bisigade kukolebwa ama wanga kagenda kole la chabantu wa go Uganda twamalide muchasa tumukaga emidali ena kolo dizaba debiri ogwa Joshua Cheptegei miti 15 yabade golodi no gwa per-